Sebo bannakazadde b'eggwanga erya Uganda wali mu Kawempe kyaddaaki bavuddeyo ne balajanira omukulu ow'ekibiina kya Nuupu oba muyite Bobi Wine. Ensonga ebadde ebalajanya kwe kuba nti ate beekokola omukulu Jeno Yoweri Tibabura Museveni kubizze bibatuukako naddala bano abajja mu ddwaliro erya Kawempe wali ku referral hospital. Era mu mbeera eyo kyaddaaki olunaku olw'eggulo mu ddwaliro e Kawempe abaana musanvu bafiiriddewo mu bwangu n'embiro oluvannyuma ate olw'amasannyalaze g'eddwaliro lino okubanga gavuddeko. Era nga okusinziira ku reports ezivaayo mbu eyabadde avunanyizibwa okuteekako ate giyite Jenereeta ate kigambibwa okuba nti yabadde atambuddemu ng'era taliiwo, era abafudde be baazaalwa nga tebanneetuuka bulungi nga babadde mu kyuma ekimanyiddwa nga incubator. Era mu mbeera eyo abazadde bano obusungu bweyongedde obbakwata ne bawulira ennyiike ne bagamba naye gavumenti eno etafa ku bantu baayo yabaaki, ng'era bagamba nti amalwaliro agali serious Jenereeta eno eba ku standby amasanze kasitagagiramu bwe gati ng'olwo Jenereeta yo nga yo yeeteekako nga teyeetaaga ate kubeerako muntu n'omu agirunninga oba agiteekako. Era ne bavaayo ne balajanira omukulu Bobi Wine aveeyo naye abeeko kyakola okubanga bayambibwa ensonga eno egonjolwe mu bwangu n'embiro. PROJOURN Media omupya subscribinga ate mutu tweyongereyo.